meya w'ekibuga Kyengera yakozeyo show gye yayise The Walukagga Show. Era we twamutuseko ne tumubuuza ebibuuzo bingi nga biyitirivu ddala ddala. Simanyi oba zino emboozi producer agenda zigatta oba nziyite nga za njawulo tewe tubalaga ebyabaddewo ku show. Yakikubye bambi abantu bajjudde era n'ategeeza nti yabadde ajja kwewunya nnyo nga temumuwagidde. Yabadde akisuubira nti mujja muwagira because he deserves it. Akoleredde abantu by the way. I think y'omu ku bantu be twalonda mu lulu w'obwaggwa gwe tulaba nti bambi abantu abakoledde. Twamulabako ng'agabira abakyala abakola gonja ssente ebiki bingi byakoze. Era atunyumizzaako ku mboozi. Agambye ayogeddeko ku bwa MP n'agamba we bujja nga Katonda asazeewo ajja bukola. We wish him all the best because akisaana ekyesimanyi oba emboozi yonna producer agenda gisuulayo, but that's what it should be. Atugambye obwa MP ali red bukola, obwa meya, obwa RDC, okusinziira ku kisinde kye kya NUP kye banaasalawo ye kyajja okukola ng'omukulembeze omulungi agoberera amateeka. Yebaziza abantu mwenna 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 abataddemu obudde bwammwe ne ssente ne mugenda ne muwagira. Katale ku mboozi omukulu Walukagga era mulabe ku byabadde ku The Walukagga Show. Atsubiza ekiddako kigenda kubeera big and better. Ya mukama mulungi nnyo kivvulu nkimaliriza dde mbugubi obw'ekitalo ndategesa kivvulu kyange wano ku front page nti abantu abadde tebamanyi front page bwe yenkana nga bamanyi front page wali awaasooka naye eno front page enene nnyo kumpi yenkana ng'ekisaawe naye mukama mulungi ampadde omukisa enkuba yatonyeemu emisana n'entya naye neemala n'ekya ndowooza enkuba yabadde eyoza ku ssente yabadde eyoza ku ssente nga zigenda kujja abantu bazze mu bungi nyera ne wajjula ate singa poliisi tetaataganyiza nnyo kipoliisi egadde emiryango okuva ku ssaawa nga bbiri nga tulwana bulwanyi nayo noŋŋene kufuli eri nagenze namenye emmenya badde bayingira nga poliisi manyi kibadde mabega waakyo nga tebaagala bantu bayingire s'abantu bangi nnyo abatidde ne baddayoeka yadde ne baana abazze bajjuzizza ndowooza abazzeeyo bansonyiwe nja kuddamu ntegeka ekivvulu awantu awasinga kuwana obunene wenjo bayita ebbanga lye mmaze nga nnyimba n'ennyimba zennyini ne amakulu agali mu nnyimba zange n'obungi bw'ennyimba mbadde nsuubira nti abantu bwe batajja ate lwe naalyewuunyizza so kino mbadde nkisuubira nti bajja kujja era y'ensonga lwaki nnakitegeka olugendo nakuba ndi sirerabolatinze bulungi nnyo olwa poliisi bulikadde ebadde gyalo okuva ku ssaawa nnya muggalewo temwakiryalinze kyokka nakiryalinga okuva enaggulu ngengene wa KMP ewa RPC mamiseguye na tete nakola si natukiryalinga ne bajja ewa osi oba babuuse DPC simanyi kubaza ne instructionsi za kugalawo kivvulu naye naffe tubadde bangumya mutwe ne tugamba tetujja kukiggalawo mutuleke edakiika bbiri bwe twongerayo naye ne mulangira atuyambye nnyo owa wano ne twogera mpaka ne tuharmonize nze lusobola National Unity Platform mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze baffe be bansalirawo ne kaadi ya NUP ey'obwa meeya siina bukakafu oba naagifuna singa chance ejjanga baagala mbere MP era kyenkola kubasobola kujeemera bakama bange bwe batampeyo ne bampayo ya disitulikiti okulembera disitulikiti Wakiso era I'll be happy for that bwe baŋŋamba ndigenda mu paalamenti I'm ready to represent and the constituency ndeserving okubeera MP golaba sisaana ndi kapere nnyo kyeŋŋamba nti ndi mujega nnyo okusinga bonabona abali mu paalamenti onkulabikira okubeera kapere ezo ennyimba zenjiya zisobola okubeera nga za kijega nnyo nnyo ziva mu mutwe ogutali gwa muntu muyiya ate nsomye politics n'enkamala kati nsoma political science so mu bufunze nize bakama bange kibuzo kyo kyombuuziza bwe bansindika wenzira okujjako bwe bansindika kuba kansala sigenda n'obeera si wano sigenda
mpumula buwummuzi naye nesigala nga mpagira National Unity Platform n'ogikolera campaign. Honorable Ruta yayogedde oluzungu. Alumanyi. Lwakuba nti abantu bandaleetinga abayimbi. Tebamanyi nti nno oluzungu abayimbi balumanyi. Lwakuba nti ebbanga lye tumaze nga tuyimba, for example, for the last 20 years, tubadde tuwandiika ennyimba nga tuziyimba mu Luganda. So there was no need of speaking English. Kubanga tuyimba mu Luganda, tuyimbira Baganda. Naye bwe kibanga kiri necessary okwogera oluzungu, tuwogerwa. Kati omuntu alina equivalent oba alina senior six certificate, tasobola butamanya kwogera oluzungu. I think now you guys understand there was no need to actually do anything like speaking English or wudobo. Hey, into webityo. Omusajja amanyi oluzungu sebo bana mmutu joze. Mwemba mloza tetuina mukazungu lokuba tubatukola mu Luganda. Ata abantu abogera Luganda fetu singa oluzungu. Lwako songa tojja kuyiga luzungu ngatomanyi lulimi lwe wamwe. Oyina okubanga ato Luganda oluwomesa ebirungo biwera ennyimba ezo ze bayimba lowooza abasajja abo. Obwongo bwe bakozesa buyinza obutamanya lulimi lw'abazungu shia. Ebintu ebyo munansonyiwa baddi abantu balinamu oluzungu lwabwe. Actually,